aloga mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ali kumutigwa mukokowe nandi ki gwa muwafu amulengera okuvira ddala olunaku lwe yaggulawo olutalo ku mawanga age Bulaya ngagamba nti amawanga gano tegaina we gagenda kutandikira kuddamu mutegerera era olutalo luno olwattinta bwe yalangirira nti enkolagana wakati wa UN ya kubeera ng'ekendeera naddala ku kikwatagana n'eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda ng'agamba nti baali bayitiridde omuleetako akajjanja wakati w'omwaka 2022 mpaka omwaka 2022 ekitebe ekyo bwe yalangirira nti tagenda kubeera nga arenewinga endagaano yaabwe ey'okubeera mu ggwanga erya Uganda. Mukadde kano neeyongera okubeera nga nkuwa update ku kintu kyonna ekiba kiguddewo kubanga embeera yo erabika yeeyongera kugaga eri gavumenti ya kuno eya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa okuviira ddala Robert Kyagulanyi Bobi Wine bwe yavaayo butereevu n'alangirira nti wakuyimirira ku ntebe enkulu ey'eggwanga nga kino yakikola mwaka gwa 2022 bwatyo n'atandika okuteekateeka engeri y'okulemberamu eggwanga erya Uganda era nga 14 Januari akalulu kabindabinda mu mwaka 2021 era nga giweredde ddala emyaka 2 n'ekitundu Robert Kyagulanyi nga talinnya ku kya wakati mu nteekateeka ye ey'okulabika nti avuunika gavumenti ya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa eya NRM. Bino n'abadde abikola ng'ayita ku mikutu emigattabantu era yajja n'enkola oba enkuba empya eya buli wendi nkulaba amaanyi gaffe geegaabantu era amaanyi gaffe gali mu kamera awe yajja enjogera gye yateeka mu bannayuganda eyatulabise era ng'eno w'enjogerera evuddemu ebibala by'otamanyi muwendo ebimu ku byo nga bye bino byeŋŋenda okubeera nga nkubuulira mu vidiyo yaffe ey'olunaku olwaleero obeere nga weeyongera okutegeera embeera nga bw'etambula yonna gy'ompulirira weebala okubeera nga weekuumidde ku mukutu rugaba yeebala akumpeeredde obulamu n'otuuka nate olunaku olwaleero ng'oli omu ku abo abatemya obukofu abafiiriddwako abantu bammwe omukama Katonda yeeyongera okubatuweera ekiwummulo eky'emirembe abalina abalwadde n'abatendewaliddwa yeeyongera okubeera nga abagumya olunaku olw'enkya lubeere yadde yaddeko ng'omubi omweru nange kamwa kwogera ngenda nkuba ku mukono era amaanyi mugawulira gagenda gakomawo nate okweyongera okubawa amawulire agatambula mu ggwanga erya Uganda newankubadde nga nkyali ku bujjanjabi. Nabwe kityo omukulu amanyikiddwa nga William Popp ng'onono yakiikirira eggwanga erya Amerika mu Uganda olwaleero ng'ayita ku TV emu ey'eggwanga yavuddeyo n'alaga okunyolwa n'obulumi bw'ayina ery'eddembe ly'obuntu eriyitiridde okutyoboola mu ggwanga erya Uganda. Abantu bangi mujja kubeerayo mugambe nti buli kimu kyojja okwogerako oyogera ku ddembe ly'abuntu na kutulugunya na kubonyaabonya bannayuganda. Muganda ange njagala okugamba nti tewali kintu kireetedde mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa nabe mu gavumenti ye nga bikolwa bikolebwa ku bannayuganda naddala omuli ebyokubatirimbula okutwala obulamu bwabwe okubawamba okubatulugunya okubakuba embooko okujooga bannamawulire n'obutabawa kitiibwa eddembe lyabwe ery'okukola emirimu gyabwe bye bino nno ebikolobero ebiviiriddeko gavumenti ya kuno okulabika nti eyolekedde oluguudo olugitwala gye yava okuviira ddala mu NRM okuddayo mu NRA gye yatandikira oboolyawo n'obutaddiramu ddala kulabwako oba kubwako kya mulubaale okujjako okubeera mu byafaayo nti yaliwo yabonyaabonya bannayuganda era mpaawo kalungi ke bagijjukirako okujjako ebyo ebibi ebikolebbwa ng'ebimu ku byo bye nkumenyedde waggulu. Kakati nno mujja bitwalanga ebyokubalaata naye njagala okubagamba nti embeera yeeyongera kwonooneka buli lunaku olukya newankubadde nga temugenda biwulira ku mikutu egya terefayina temugenda kubiwulira ku mikutu egya gavumenti kubonga obaoliawo ebintu nga bino abannayuganda abalala bonna baali badde babimanyako naye bangi tebatera kubiwulira
naddala ababatali ku mikutu oba ku mutimbagano ogwa interneti, emitimbagano emigattabantu egyenjawulo. Gwafunye opportunity okubeera ng'omanya ebiri mu ggwanga n'obitegeera, olina okubeera nga weesunako kubanga ddala ddala enteekateeka nga bw'etambula Abaganda gye bagamba nti ekijjoma nkinyaga bitono, era gwe buli kintu kyonna ekitambula ojja kubeera ng'okimanyako. William Popp avuddeyo n'agamba nti gavumenti ya Amerika ekimanyi bulungi nnyo ku ddembe ly'obuntu eritiobodwa mu ggwanga erya Uganda, era bali mu kutunuuliramu era bakole review ku nteekateeka, batunulemuko ne ku lwaki mwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa yalangirira nti nno tagenda kuddamu kukolagana nabo mu ngeri y'okubeera nga balina ekitebe wano ekya United Nations, oba kiyite ekitongole ky'amawanga amagate, nga kino nno kiganyulwamu eggwanga lya Uganda n'amawanga amalala agali ku lukalu lwa Africa, ng'eggwanga lya Amerika lyerimu ku ago agakiwomyemu omutwe, era nga United Nations y'emu ku bitongole ebifugiridde eggwanga lya Uganda akabanga akawerako, ng'ekitongole kino kirina abakungu n'ebitebe by'enjawulo, era nga kiyamba eggwanga mu nkulaakulana mu kkwata eky'eddembe ly'obuntu. Newankubadde nga wano mu Uganda mwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa yaggalawo ekitebe kyabwe, ng'agamba nti bayitiridde okumulondola n'okumuleetako akanyampya jjula gy'oli mu ntamu ani anaagirya. Nabwe gutyo Robert Kyagulanyi Bobi Wine mu FTA gyeyatandika mu mwaka gwa 2021 mu Januari nga 8 ey'okulabika nti awawabira mwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa mu International Criminal Court. Njagala okugamba nti FTA eno tefudde togge, kubanga amawulire gengenda okubeera nga nkuwa olwaleero gwe bw'obanga oli ku ludda olwa gavumenti olina okubeera ng'onywera nandiki wandifundikira ng'ojugumira. Ekituufu kiri nti International Criminal Court yafunye affidavit oba bwino omulala okuviira ddala mu bannamateeka, nga bwino ono yeeyongera okulumika ebikolobero n'ebikolwa ebikoleddwa ab'ebitongole eby'ebyokwerinda ku bannayuganda. Kakati nno bwe guba gukyali ku ogwo, aleetedde ddala embeera okubeera ng'eyonooneka ye mukyala Nabbanja okuvaayo n'agamba nti amanyi amayitire ga Kibalama ate nga bannayuganda tamubalagangako yadde okuddamu mukubako eky'omulubaale kuviira ddala mwaka gwa 2018. Ekintu kye bagamba nti tebagenda kukiyimirirako, era ng'ebya Kibalama bivuddemu ebibala bingi nnyo, era ky'ova olabanga mu paalamenti olwaleero ababaka bangi nnyo beekumyemu ogutaaka, nga bagamba nti baagala accountability y'abantu bonna abaakafa okuviira ddala mwaka gwa 2018, era nga n'abamu ku bo batandikiddewo okukomyawo ebyafaayo nga bagamba nti twagala nennebanda mutuwa obwenkanya. Engeri gye kiri nti aba National Unity Platform beeyongera okubanja abantu baabwe, naffe katutwale n'opportunity tubanje memba wa paalamenti munnaffe eyafa mu ngeri etategeerekeka, kubanga ekyali ku nnebanda naffe kigenda fundikira nga kyandigwa kw'omu ku ffe. Bino bijjidde mu kadde nga omubaka Honorable PK Lutamaguzi yakafuna embeera ey'okubeera nga waliwo yali agenderedde omutomera wali mu bitundu by'e Kololo, era ono n'ajja mu paalamenti neyeekubira enduulu ng'agamba nti obulamu bwe buli mu matigga. Ate nno ono n'agatta ku lukalala lw'ababaka abangi ababadde bajjanga beemulugunya nga bagamba nti embeera yeeyongedde okubeera ng'ebatabukira naddala mu by'okwerinda byabwe, beetaaga obwenkanya era beetaaga okumanya ddala paalamenti kafuuka katiro nti buli avaayo okubaako kyayogera embeera yeeyongera kumwonoonekera. Bano nno baatwala alipoota ey'enjawulo wali ku kitebe eky'eggwanga erya Amerika, era omukulu William Popp nga yakiikirira eggwanga lya Amerika mu ggwanga erya Uganda yavuddeyo n'agamba nti byonna ebikolobero amabaluwa byonna byonna babifunye. Ebitebe bino nno bye mulaba eby'amawanga ag'enjawulo mu ggwanga lya Uganda temubiyita ebyamannyo weno, temukitwala nti byajja for formality oba byajja kumala budde oba kuyite okumala eby'omubulago. Bali mu kukuŋŋaanya bwino obaoliawo na bujulizi bulumika mwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa, tayimu ye bw'enaatuuka ey'okubitebya abeere nga tayina kyabagamba, nga buli kintu kyonna kyavaayo okunokolayo balina backup ya information
emulumika. Na bwe gutyo William Popp yagambye, tekyeddembe ly'obuntu ky'omu Uganda bakimanyiiko era beyongera okulabika nti akadde konna bwino bwaneeyongera okuwera bagenda kubeera nga akamujjuutuka yogaayoga ne mutabani we babayole babatwale babeere nga beeyongera okubita ebyange era bwe baakola owe Sudan gye buvuddeko era naye baamutwala biwala ttaka nga kakati ali mabega wa mitayimbwa ali mu kubita ebya na kunnyonnyola lwaki abantu be yabatuyitinga nga bwatyo. Tulabye ku kudita nnyingi nnyo era nga Amerika tewagira bintu nga bino era muganda wange ekyo nakyo William Popp yakyogeddeko nga gamba nti eggwanga lya Uganda liyongera okubeera ku bwerinde ngeri gye lwaggiddwako obuyambi bw'eggwanga eri Amerika n'okuggyawo international relationship mirimu bagiyite trade eggwanga lirina okubeera nga linywera nnyo obaoliawo bandifundikiranga n'ekitebe kyabwe bakijja mu ggwanga lino erya Uganda olw'ebyo ebintu ebitatambula bulungi. Awo nno ng'omuntu yenna eyali agadde okugendako mu Amerika olina kuyita mu ggwanga erya Kenya ng'era bwe gwali mu ntandikwa. Awo n'olyoka okola application, bw'omala okola application n'olyoka olaba oba oyitamu oba toyitamu naye ng'ebintu byo byeyongera kutabuka byeyongera kwonooneka. Era yagambye nti abo bonna abaateekebwako envumbo bino byabadde bigambo bya William Popp akikiriye eggwanga lya Amerika mu Uganda nti abo bonna abaateekebwako envumbo babalina bulungi nnyo mu lukalala lwabwe era tebaliddamu kulaba ku ttaka lya mu Amerika yadde okubayo eky'omulubaale. Tebaliddamu yadde otteekayo ekigere kubanga baba balanga abantu abatabalirira ddembe lya buntu abaliwo okubeera nga balinnyirira n'okutyoboola obulamu bw'abanna Uganda. Nalime wagonda atera nannyuka njagadde okubeera nga mbawa obubaka bwa William Popp n'okweyongera okubalambululira nti ebya International Criminal Court tebinaba kubeera nga biggwa eri mmwe abali mu gavumenti abadde bamanyi nti byakoma. Njagala okubagamba nti omuliro gwakatandika okwaka ate guno ogwaffe temuguyita ogwa bugubugu gwaka mpola mpola. Akabonero akalaga nti bye tufumba biteekwa okujja mu buli ngeri mwami Yoweri Kaguta tibuhabulwa ku bwino eyaweebwayo ayina okubeera nga akwatibwa era avunaanibwe mu kabanga mpawo kaagera nga bwe nabagamba nti tekijja mmutwalina nnaku ttaano n'amala ava ku ntebe nga tebannaba mmutwala era akanyonyi akagenda omutwala kagenda kubeerawo nga katokota nga kamulindiridde okubeera nga kamutwala yeeyongera okubitebya. Tutambude ne Shei Ashiraf omulombi w'edduwa gamba nti akola ku bintu eby'enjawulo gwali ebweru w'eggwanga nawo ali ku butaka munoonyeeko nate ojja kubeera ng'ofunawo enjawulo. Abankumire rugabanyini byonna takumira mpeera abampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo naye omujja kaddata abannyongererewo ebirungi rufukunya. Neeyongera okubagamba nti amaanyi ga Robert Kyagulanyi Bobi Wine mujja kweyongera okugategeera n'okugamanya era mmwe abamwepimaapimamu mwalibadde mufuna akatebe mutuula eggulama obaoliawo mwekkaanye w'ekkwanya bitambula naye temuyina we mujja mmukwatira kubanga we twogerera eggwanga alabika anaatera okubeera nga alitwala. Tuddingane mu vidiyo yaffe eddako olugaba bampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo naye omujja kaddata abannyongererewo ebirungi rufukunya mubeere bulungi mbaagala nnyo mweraba.